These are rebels, ladies and gentlemen. These are the same rebels. The only difference is now they have a lot of money and they put on suits. But they're the same rebels under the same rebel leader called Museveni. Ebbanga ddene bano abasajja bazze bayiiyiza His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu mu ngeri ki gye bamuggyawo, kubanga baakizuula nti abafuukidde akayinja mu ngatto mu byobufuzi bya Uganda. Okuva Bobi Wine lwe yajja, waali tewafunangawo muntu abayuuza kwenkanidde awo, naye Bobi Wine bwe yajja abafuukidde bo kye bayita ekizibu, nga n'olwaleero beebuuza tukoze tutya, kubanga bazze baggyawo abantu ababatawaanya mu ngeri y'okubatta. Naye Robert Kyagulanyi Ssentamu olwaleero bakimanyi bulungi nti singa afuna obuzibu bwonna oba singa bamuggyawo ng'attiddwa mu ngeri oba ya masasi oba eno gye bakozesa empya ey'obutwa, eggwanga lyonna liba liteekwa okutegeera ani ali mu kikolwa ekyo. Bagezaako omufumbira omutwe naye akyakaluba. Naye tebatudde kubanga pulaani za bano abasajja zibeera mpanvu. Bayinza okupulaninga ekintu kye balikola myaka 10, olwaleero bayinza okukulagako butya bwe baagala bakikole. Ategeera n'otegeera, gwe atategeera n'okireka mu birowoozo, kubanga kati bagezaako okulowooza nti olwaleero Museveni n'amala avaawo n'aleka Kyagulanyi Ssentamu yeesimbewo mu kalulu ne mutabani wa muzeeyi oyo omutamiivu, bakimanyi bulungi nti talina kyayinza kumukolako, wabula bakimanyi nti Bobi Wine akawangulira waggulu nnyo nnyo. Kakati tuzze tulabako ku tweet ez'enjawulo Muhoozi zazze akola. Yasooka n'agikola ng'avumirira Robert Kyagulanyi Ssentamu era abantu ne bamukuba nnyo ku social media. Waayita akaseera katono nnyo olwo nga balina kye bafumba munda, anoonya butya bw'asobola okusembeza Bobi Wine amuzze ku lusegere lwe, kyokka nga tukimanyi nti Kyagulanyi Ssentamu ye tasobola beeriraanya kuba abamanyi bulungi emize gyabwe n'empisa, wabula bo banoonya tukikoze tutya. Muhoozi yaddamu n'akola tweet ng'agamba nti asaba nnyo abawagizi be bamusaba nnyo afuneyo meeting ne Robert Kyagulanyi Ssentamu, yamuyita na brother we ku olwo bafuneyo meeting kubanga baagala bakwatagane, ekitaasoboka nti Kyagulanyi Ssentamu ye ne bw'okola tweet zo tasobola kukwanukula era akulaba bulabi. Kumbe bano kye bafumba munda kinene nnyo nga bayiiya ekintu kimu, baagala okwewamba kuba bakimanyi akalulu kaagaana. Ekkubo ly'akalulu eryo ddyo baaliggya dda mu birowoozo. Bwe baagala okwewamba, baagala Muhoozi awambe kitaawe, bw'amala okuwamba bw'ati akole ebyo ebisikiriza Bannayuganda bamuzze ku mitima gyabwe basobole okumwagala nga luli ekitaaliwo nti kubanga baali tebamwagalangako, naye bw'anaawamba obuyinza abafuge mu nfuga ennungi ng'ateekawo engeri zonna ezisikiriza Bannayuganda bamuzze ku mitima bagambe omwana yali mulungi asinga kitaawe, nga ne kitaawe ekyali nti we yajjira mu kalulu ne Paul Kawanga Ssemwogerere baamukuba akalulu yafuna obululu busatu bwokka nga Bannayuganda bamuzize, naye bwe yakozesa ekkubo ly'olutalo n'awamba obuyinza era naye yakola ebisikiriza. Ky'ova olaba nti ate akalulu ke yaddamu okutegeka baamuyiira obululu nga buyitirivu obungi n'obululu bw'azze ategeka obw'enjawulo era abadde alina obwagazi bw'abantu. Kati n'ono omwana kye baagala bamukozese, wabula mu kumukozesa nti bw'amala okuwangula emitima gy'abantu ng'akoze ebisikiriza Bannayuganda, yennyini alina kutuula agambe ayagala atuule ne Bobi Wine ku mmeeza emu bateese butya bwe bagenda okutwala eggwanga mu maaso era amuwe obwaminisita mu gavumenti ye. Kyagulanyi Ssentamu tajja kugaana kutuula naye kubanga nammwe abantu mujja kuba mukiraba kituufu Bobi Wine twamwagala naye twali tumwagalako kimu kukyusa nsi yaffe Uganda, atuteereddewo atuteere eddagala mu malwaliro, atukolere enguudo, atukyusize ku byenfuna by'eggwanga, ssente za Uganda ziddemu okubeeramu valiyo ng'omukozi okola ng'omanyi oganyulwa mu ky'okola ate n'omwana wuuno abikoze. Lwaki Bobi Wine agaana okuteesa n'ono omwana? Kitegeeza mukituuke tutuuke tukirabe nti Kyagulanyi Ssentamu ate ye mukyamu, ekitali bwe kityo kumbe lukwe lw'abasajja bano. Kasita amala okukkiriza n'asembera ku lusegere bamunyige nga kye baakola Kayiira. Tukimanyi nti olutalo lwali lulemeredde Muzeeyi Museveni okulinnya ku nfeete naye ng'ate alinamu omulwanyi nnamige Kayiira. Kayiira ye yakola ekisoboka kyonna n'awamba ekibuga Kampala. Kasita bamala okuwamba Kampala, olwo obuyinza baba bamaze obukwata mu ttaano, kubanga eggwanga lyonna kasita owamba capital city, ebisigadde bikusangayo. Kati Kayiira bwe yamala omuwambira Kampala era n'abanga nti yamuwanguzza, yamusembeza ku lusegere era n'amutta. Kati kyebagala ye ddiiru gye baagala okusuulamu Robert Kyagulanyi Ssentamu, nti bamale okuwangula mu ngeri y'okwewamba, ono akole ebisikiriza Bannayuganda, awambe emitima gyabwe. Bw'amala okuwamba emitima gya Bannayuganda, asembeze omusajja ono ku lusegere. Kakati awo abe ng'afunye ekkubo ery'okumunyigamu nga teri Munnayuganda akyakyala. Tebagenda mutta ng'enzita eya bulijjo nti bamukubye masasi. Bajja kukozesa obukodyo bwabwe bungi nga buli Munnayuganda okkiriza nti aa, kituufu omusajja afudde, naye afudde bintu bye, kuba babadde baatuuka muntu omu nga bakolera wamu okutambuza gavumenti egende mu maaso. Nsaba osooke nno owulire ku bubaka bw'omusajja ono, owulire olukwe lw'abasajja bano nti luwanvu, si lumpi nga bwe tukirowooza. Ebintu babipulaninga bya mu maaso, naye baabiruka dda butya bagenda okubitambuza. Sooka owulire obubaka buno. Bateekateeka mutabani wa Museveni, ne bwe mulaba atambulatambula nga mumukuba amayinja, mumukuba amagye, yasamira muli, yasamira muli, ye abikola abimanyi. Ne bwe mumuvuma, bagambye balina okukola ebintu asigale mu matu g'abannayuganda ne ku maaso g'abannayuganda, oba mwagala oba temwagala, mumumire ng'empeke gye bujja. Bino biri wakati wa Museveni ne Kagame, bali mu kutereeza mutabani waabwe ng'afuge Uganda, era agenda kutufuga nga Rwanda mu kintu ki mentor we kati ye Kagame mu kintu kitya. Bagambye Muhoozi azzeeyo kitaawe we yali. Muwulire ebigambo bino: azzeeyo kitaawe we yali mu 89. Kitaawe yamugamba, "Nagenda okujja wano nasangawo omusajja omuzibu gwe bayita Kayiira, nasangawo omusajja omuzibu gwe bayita Kayiira. Senga nalwana naye direct, kulwana naye senga siriiwo." Aha, kati bakansolinze His Excellence Kyagulanyi, balowooza mbuno bamufunidde formula. Formula ki? Kulwana naye nga Museveni bwe yalwana ne Kayiira. Musembeze, mukole mwenna, munyige. Mujjukira omwana bwe yakola tweet mbuno, "Abantu bange baŋŋamba kabulaza kange, kabobi Wine kange, kabobi Wineko." Kaakati okusinziira ku bintu ebyo, okusalawo kuli mu mikono gya Bannayuganda. Ffe tusalawo nti twesibeko abantu abo oba tubejjeko, kubanga tusalawo nti kubejjako tusobola. Bakulaga nti bannaffe, naye nga ku mitima gyabwe amazima si bannaffe. Enkwe ze batuyiiyiza mpanvu nnyo. Bw'obeerawo n'obeesiga n'ogamba balabika balimu ak'obuntu, naye tebalimu ka buntu, tebatwagalangako. Bw'oba toli munnaabwe, ne bw'obeesibako otya, era enkomerero kuwunzika nga bakuggyeewo olw'ebigendererwa byabwe bye baagala. Baagala okweddiza eggwanga lyaffe Uganda, baagala okusaanyaawo buli muntu gwe twandirowooza nti ategeera, balekewo abo basobola okufuga nga babalinnyako bulinnya. Kati embeera eyo, Bannayuganda, kiri gye tuli okukola ekisoboka tusitukiremu tugobe akabinja k'abantu bano, ffe tulonde omukulembeze anasobola okutwala Uganda mu maaso ng'alina omutima ku buli Munnayuganda. Tetufuddeeyo oba mu northerner oba mu westerner oba waawa oba waawa, kasita aba nti Munnayuganda. Naye bano ate bo tebalina mutima ogwo ku Bannayuganda, kuba tukimanyi nti abasajja bano baava Rwanda, ate nga ne Rwanda bamaze obbagobayo olw'ebikolwa bye baali bakoze nga balina emitima emibi, ne babagobaganya mu Rwanda, kwe kuddukira mu Uganda ne bababudamya bajjajjaffe. Bwe bababudamya, ekifo ky'okwagala Bannayuganda nga bo ababaaniriza nga bagobeddwa gye baali, kyokka ate batusasuddemu bukyayi. Kati y'embeera eyo. Kiri gye tuli okulwana okweggyako ekizibu ekyo bajjajjaffe kye baatusembereza mu ggwanga Uganda. Ensobi Museveni zakozesa ba ministers azibakozesa akigenderedde. Ababba amabaati yagababbisa, yagabawa akigenderedde, ne bakutteko abakutteko akigenderedde ye okwegirangiramu. Era mulabe nga nga bwe boogera, era abasibye. Kati alina batagenda kukwatako, abatagenda nakugenda mu kkooti, abaterekedde Muhoozi. Abakola mu gavumenti ya Museveni abalidde enguzi, ne bwoba wagirya mu 1986 nga mwakajja, Besigye wagula engatto z'ekiwi kimu n'ogula helikopita envundu. Oyo omwana mbw agenda bakwatamu, aleete kusasa eyiye, bakwate Besigye ejjeeke bamube munda. Wagula yunifoomu z'amagye envundu n'otwala essente n'ogulamu ekasangati. Bwe bateewamba bagende mu kalulu, bwe bagenda mu kalulu kagenda kuba katya? Wuliriza nnyo, wano wetuli bakutte Uganda yonna ne bagisiiga, ne bagiteeka mu gundi, ne bagimakinga bulungi bitundu ku bitundu. Akalulu ako bagenda kukaleka nga kafaanana okubeera ak'emirembe, akali free and fair somehow, somewhere. NUP ne His Excellence Kyagulanyi babalekere Buganda yammwe mugirye, babalekere Busoga yammwe mugirye, babalekere Bugisu yammwe mugirye, babalekere ekitundu kya Bunyoro. Naye ng'endya gye mugenda ogiryamu, ba MP bababalekere. Mbu Kyagulanyi awangule n'ebitundu 70 ku buli 100 mu Buganda oba 80 ku buli 100 mu Buganda, nga mutabani wa Museveni alina 50 ku 100. Bagende mu Busoga, His Excellence alina 80 ku 100, mutabani wa Museveni alina 62%. Kati batuuke mu bitundu biri bye baagala, Kalamoja, Acholi, Western Uganda eno, Mbarara, Bunyoro, Bukiga, gundi eno Bufumbira. Eh? Eyo nga mutabani wa Museveni alira ku 90 90 90 90 sandaliza pwa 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 90 90 target, nga His Excellence ali ku 3%, kubanga His Excellence ye waaba yalidde ono aba amulikokko obutakayana. Wabula amumaze omuwudde nga bwamukubye Kyagulanyi, akimaze akimaze ekintu. Bagende baleete obwongo Western Uganda wange bugende bufuluma awo muntu nga n'omuceere gwalonze, nga n'omuceere gwalonze.